Obolugando n'okumadyo kaba nga bw'okaabira bwe tebakaabira. Kiswaza nnyo okuba ng'onyumiza ensonga zo oba ebizibu byo nga gw'onyumiriza takuyambye. Ebiseera ebisinga bwe tuba tulina embeera gye tuyitamu, tulina abantu be tulowooza nga bannaffe ne tuddukira gye bali okututaasa oba okuyimiramu naffe. Naye ebiseera ebimu ne tweteteggula nga twogera n'ebitutandiyogedde nga tulowooza obaoliawo banaatuyamba naye ne tukomekkereza nga tebatuyambye. Oyigamu kimu ekyo? Fuba okulaba ng'ebintu ebimu obisirikira ne bw'ogamba nabo balina ebizibu byabwe oba balina bye bayitamu naye si buli kye bayitamu tebajja ne bakigamba. Yiga okuba omugumu n'okuyimirira. Si buli kikutuuseeko nti olina kyogera, si buli ekifa mu maka go nti n'olina kinyumya, si buli ekyo ky'ofunye olina okukigabana n'omuntu. Beerako n'ebyama mu bulamu. Yansonga lwaki Katonda yatuwa emitima egy'enjawulo, yatuwa emitwe egy'enjawulo, obaoliawo yandituwadde gumu? Naye waliwo ensonga lwaki ebintu ebyo bibeerawo? Tuli baana b'abantu. Gw'olowooza ekyama ekyo ekiba kikulemye okutereka gw'okibulidde y'anaakitereka? Gwe nnanyini waakyo olemeddwa okuba ng'okuuma ekyama ekyo naye ng'osuubira gw'onyumiriza okuba nga ye akitereka tabaako gw'akinyumiza? Ky'ova laba ebiseera ebisinga twesanze nti emboozi ze tunyumiriza abantu nabo bafuna bazinyumiriza. Gundi oyo omulaba? Guma. Oyinza okuba okaaba naye ne gundi naye alina kyayitamu, yazze n'aŋŋamba bw'ati ne bw'atigumi. Bagumira ku ggwe, si mbulungi naye mbubi, nga ne gwagumiza naye alina gwagumya. Ogenda okwekanga ng'emboozi yo enyumye oba etabadde mu bantu nka kkumi bali ku ggwe, bagumira ku ggwe. Si lwakuba nti nno bakikola mu bulungi, laga omulaba kutambula naye naye yasuza enjala, omulaba kuseka naye ng'embeera emuyinze. Kale w'omukwano ebimusirikako bwe teweewuunya. Gy'ogenda buli kaseera bw'okubira buli kaseera amasimu ng'obakaabira obagamba bo tebakubira, kuyigamu kimu ekyo? Yiga okuba n'emizi. Twetaaga emikwano, iweetaaga omuntu era n'okolagana n'abantu. Neeyawulamu, si buli omuntu ono omugamba ate si buli kimu kyonna okyogera. Beera bulungi, nkwagaliza olunaku olungi. Mukama kuumi.